Omukulu Donald J. Trump yategeeza nti okulumbagana eggwanga lya Iraq tekiina kyamanyi kigenda kuyamba eggwanga lya America. N'ayogera eri bannansi b'eggwanga lya America obubaka bwe nga buno bwatuuka nnyo ku mitima gy'abantu bwe yategeeza nti tayagala mbeera ebeerawo nga bajasi bakomawo mu ggwanga lya America ng'abasinga tebalina magulu, abalanga bafiiriziddwa amaaso, abalanga bafiiriziddwa emikono, abalanga basigadde awo obwongo tebukyategeera. Kino n'ategeeza nti kijja kuyamba nsi kukulaakulana okuggyako kugireeteranga okubeera ng'emabega. Mukyera omukulu yategeeza nti entalo America ze yali ewakulana amawanga amala tezigenda kugiyamba na kugigasa. N'ategeeza n'okutegeeza nti eggwanga lya Iraq terikyali mu nsa kulumbaganibwa olw'ensonga nti n'emabega ko George Walker Bush Senior yali alumbye eggwanga lino n'alifufuggaza mu kitwa Gulf War I kati ng'agamba tewaliwo nsonga yakubiri eyinza kulumbisa ggwanga erya Iraq. Mu mwaka 2007 ng'obukulembeze bwa George Walker Bush Junior bumaze okutemula Saddam Hussein, omukulu yayongera okukiggumiza nti balumbidde bwerere eggwanga erya Iraq. Donald J. Trump nayongera okukikakasa nti omukulu gwe bali balumbaganye yali talina kakwate konna ku bulumbaganyo obwakolebwa mu ggwanga erya America mu mwaka gwa 2001 batereba kuba essemaduuka wa World Trade Center. Era mukyo n'atangaaza nti n'obulumbaganyo obwakolebwa ku ggwanga erya Iraq bwali tebulina mugaso olw'ensonga nti ebyasuubirwayo mu ggwanga eryo tebyasisinkanibwayo kwali n'ebyokulwanyisa ebiyitibwa zesabyalo. Omukulu Bush bye yategeeza nti gye biri mu ggwanga eryo naye nga mu kulirumba tebaabisiŋŋaanayo. Mu mwaka 2011 waliwo akatabo akayitibwa Forbes Magazine, munnamawulire waako ayitibwa Steve Forbes yabuuza Donald J. Trump mu nsisinkano eyababiri obanga obukulembeze bwa Obama bulina ekyamanyi kye bukoze ku ggwanga erya America. Bwatyo n'ategeeza nti Obama talina bizinensi gy'akoledde eggwanga erya America ne yeewaana nga ye bw'amanyi ennyo amawanga gasobola okuyamba eggwanga erya America okuli eggwanga erya China, ng'agamba nti enakoze bizinensi nnyingi era n'agamba nti America tesobola kuvuganya ggwanga lya China mu by'obusuubuzi kubanga yeesensedde amawanga mangi okuli n'ag'Africa n'etundayo ebyago kati ng'eggwanga erya America lisigadde ku mukobero n'okugoberera abo abawangula era bakulaakulana mu by'obukulembeze n'ebyenfuna. Mu mwaka 2012 omukulu ono Donald J. Trump yali awagira Mitt Romney okuwangula entebe y'obukulembeze bw'eggwanga erya America. Nandibadde nga mu kiseera kino Barack Hussein Obama yali ayagala ekisanja kyakubiri eky'okulembera eggwanga erya America. Omukulu yategeeza nti Mitt Romney gw'alabamu embavu ez'okukulembera eggwanga erya America era yituuse ku ntikko, n'agamba nti wakuwaayo obuyambi bwonna omulina essente eri Mitt Romney akulembera eggwanga erya America ng'amulabamu ensi y'okukulembera eggwanga eryo n'okuligya mu ntubiro y'obwage. Omwaka gwe gumu 2012 bwe yavaayo okwogera ku byenfuna eby'eggwanga erya America yagamba nti ebyenfuna bigenze bigwa, era mukyo n'ategeeza nti banki eziri munda mu ggwanga erya America naddala ezo eziri mu Wall Street akabuga kali mu maserengeta ga Manhattan mu kibuga New York ng'agamba nti banka ne bwe zivaayo ne zikendeeza ku miwendo egyewalirwako. Ate abagagga kuli David Rockefeller tebakendeeza muwendo gw'amafuta n'ebbeeyi egula amafuta okwetoola ensi yonna. Kino ne kitegeeza nti buli banka bwe zikendeeza ensimbi ezeewalirwako abakulu wano bongeza bwongeza nsimbi z'amafuta ne kireetawo okulakasira kw'ensi era ensimbi ey'eggwanga erya America dollar neyongera okunafuwa okwetoola ensi yonna, ng'agamba nti kino nakyo kikonzibya nnyo eby'enkulaakulana by'eggwanga erya America. Yayongera era okukinyikiza nti abakulembera eby'amafuta mu ggwanga erya America nti balina engeri gye bazanyamu sindiketi eggwanga erya America, era mukyo n'atangaaza nti bannannyini banka naye bakola batyo okukendeeza emiwendo egyewalirwako tebagenda kubawo nkyukakyuka y'amaanyi kubanga amafuta ge gafuga buli kimu eky'ebyensubulagana mu ggwanga eryo. Mu mwaka 2014 Donald J. Trump yagamba nti eggwanga erya America lyolekedde emigandu, era mukyo n'avaayo n'akyasanguza nti eggwanga erya America libanjibwa $1 trillion 17 ebbanja lyagamba nti lyali ddene nnyo eri eggwanga erya America. Era mukyo n'agamba nti banka enkulu efuga amasaza gonna 50 mu ggwanga erya America eyitibwa Federal Reserve Bank kyekola obukozi bannansi b'eggwanga erya America n'eggwanga eryo kwe kuba beeza obubeezaawo nga baddu abatalina kye bafunamu mu mbeera z'akwewola mu Federal Reserve Bank, kati ng'agamba nti wateekeddwa okubawo enkola eyamba bannansi obutabeera baddu b'amabanja mu ggwanga lyabwe. Yayongera okukittaanyaako nti eggwanga erya America terikyalina kitiibwa olw'ensonga nti lyewola bwewozi, era n'ategeeza nti abavuganya eggwanga erya America abasinga bali sseketerero olw'embeera erimu okugwa mu ntubiro nga ne bannansi mu ggwanga eryo tebalina mirimu. Ekintu kyagamba nti kino kigenda kukonzibya nnyo eggwanga erya America n'emyaka eginaddirira, era kyenkana kyatuukirira kubanga eggwanga erya America mu mwaka gwa 2014 okugenda otuuka mu mwaka 2015 bali babanjibwa obuwumbi bwa dola obusukkira ddala mu 200,000. Donald J. Trump yayongera okukittaanyaako nti eggwanga erya America terina nsonga wakirirumbagana amawanga gamu nga Afghanistan ne bamalira ebyokulwanyisa byabwe n'essente ezaabwe. Mu 2015 Donald J. Trump yavaayo n'alangirira nga bagenda okwesimbawo ku ntebe y'obukulembeze, era mu kyo yalangirira nti alina bingi byagenda okutereeza mu ggwanga erya America omuli ensonga y'ebyenfuna awamu n'okutereeza enkolagana y'eggwanga erya America n'amawanga amalala. Era n'akittaanyaako nti eggwanga erya America kye lyetaagayo enkolagana y'amaanyi n'amawanga amalala awatali ntalo eggwanga erya America, n'ategeeza nti ligenda kukulaakulana era kyenkana kyagenda okutandikirako. Bw'otunuulira ensonga za Donald J. Trump okuva mu mwaka gwa 2008 nga gy'ayogera eri bannansi b'eggwanga erya America azitakyusakyusa mu bubaka bwe era bw'atandika okuvuganya ku ntebe y'eggwanga erya America mu mwaka 2015 ekigambo ky'okuva ku ntandiko okutuuka ku nkomerero kiraze nti takyukakyukana, ne kiraga nti bannansi b'eggwanga erya America bamukkiririza.
bamwagalizaamu nnyo ne bamulonda okubeera omukulembeze waabwe. Kakati gw'atunuulira ensonga zino, ekyamazima kiri nti bannansi b'eggwanga eri Amerika babadde bakooye abakulembeze bannabyabufuzi ababalimba ng'ebyamazima baba bikweka. Kati nga Donald J. Trump olw'okuba nti abadde ayogeranga kati ku nsonga ezimu z'agenda okutuukiriza, bannansi b'eggwanga eri Amerika bamulindiridde abituukirize. That a truly successful person, a really, really successful person, and even modestly successful, cannot run for public office. Just can't happen. And yet that's the kind of mindset that you need to make this country great again. So, ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. And we are going to make our country great again.